lituba tutandika na lesawa fene yokubiri ndabye okoze sikiti mbuyichuli yafudde miki mbuyichuli ngafudde noja newezi nyazi nyori omuchere sebo nzangu okoze samu kufa magami enti tutandisene dobo zerio yari ayogera ku TikTok mune niwulirize bulungi otomanyi kyabakadde bantu ondo ongezo otya kufa sebo musikiti yo nagenzo jira wa mudachika nange ina 10,000 40 minutes that's how it really big he is abadde munene eyo ku TikTok okute rinya ichuli olitadde mu content wa wansa byo lukusa let me send you my lawyers eye mpale no lukoti koti bo wajja mu kyalo luka you will know who told you to put the name ichuli in your skit ngerinya lichuli lili patented who told you of all things ongeza kufa nti ichuli afudde no tandiko zina ate na uli da semba yo ngagamba ichuli ebadde mbwa luno lunagwa ono sematalo gwotandisa anagwa miki tikitoka ichuli gwazanye ng'omulambo sebo mfe esanyu lyonga afudde let me warn you miki njo kuyiza olupale lwa uzi kuteekateeka mu sikiti 1 nga tonkubidde simu 2 tombuuziza 3 ontadde mu sikiti ng'afudde awali omulema w'oyagala ofunyira engalo mwana gwe awali omulema w'ofunyira engalo era mbantu bonna ongeza kufa ategeza kunjagaliza I'm going to look for you left, right and center. I will get you. No your bashi wa guwana. Today, this is your issue. Ani ya kugambye miki. Who told you to joke with Isma with this? Omanye ntia jenti ya mwokufa. No musijabunuma nentia ngoteka konti na fude. Tofunyira angangaro wali mulema. Omukadde bw'omulengeranga toyogeranga ku byakufa nange mmanyi kyenzirako lwaki okyezijukiza yali ayogera katambi Isma olimu yamuzanyiranga afudde lwaki okyezijukiza mbiki why lwaki onzijukiza nti natera Luwati, chiche nyeto tena kozo zijukize Yanko seza mbi hundu mama Mliwe zijukile waleyo jetugenda jistagenda kuda Mama Nori okongeza kufa Ogoro tingi tenda kongeza kubwa gavana Toyiza kuongeza kubwa MP wengendo okwesimbawo ongeza kufa I'm going to send you my lawyers you will know tozanyira ngakulinya ichuli mu bintu byonna nonteeka kukufa ichuli nkifudde agali panemba mu nseno mama Bobuli changa siri waku nseno. Ebi adala tali huu. Ebi yabi ogera nga manya asaga. Ebi adala takula jitali huu. Dala. Abantu wane ilavide. Kitofu bajja kumwera bila. Mfu nyuzimi. Mama mbele mwana ndani zika. Erobera yoweka kitegeza jikolerere agalire kamutabuli kimama tongezanga kufa sagala kufa lwaki temuwa bantu bakulu kitibwa nkuze kutuuka eno nkolerera kiti nongeza kufa ofune sente mik
Let anyone who tag you, I'm going to look for you. Once you see my drone, just run for your life. Kubangi no kukidina pinga muwike. You will answer how you related me to death. Yet I fear death. Don't you kufa mama. Njoku pa ichuli mama. Ijuli nandi yoku mama. Sandi yaka njoku mama. Mfenga mwazi tanifuga mkama. Katukoma au. Kayo gedecho ira tukomi au. Afenga mwazi tanifuga. Yafudde tanafuga. Dr. Nkwaniriza sibu. Nange wente sibu. Salamu alaikum. Alaikum.